Wenjogerera tuli eno. Pretty Nicole ku polisi yo yasuzeyo mukwano gwange obusungu bungi wano laba ekigenda mu maaso hajati bamuli bubi era nga wano we tuli mukwano gwange songa te Bruno ke agudde mu bintu aptop uno alaze obutali bumativu bwe na kangubi Shamim Mayanja bavudde obubi tuli eno mukwano gwange manji nyogenina agasinze ko wano guna oliko Efren habi uji diange kansubire nti oli fine subscribing atanaba notification bell yiseko videos jejoli mabudi nga bulijjo tugenda kusooka ku like nga video chikulu nnyo bwe njomba ntandikiddewo buterevu ne biological father twalaba omwana we Briella Kigundu nga afunye basari munnange era ye gyali asoma kakati Holy Seth Kigundu anaye yabudeda mu bintu ku ssomero erimu era nga taata tumulabyeko iye ngaessanyu limutada kusaidi eya Vanessa nga mama naye tumulabyeko nga essanyu limuta congratulations tunge kwira nga tubaagayiza Ekisinga onaku oregulo anazze ne nkutegeeza nti omukulu Frank Gashumba yakivuddemu eky'olutalo ne Katikkiro Charles Peter Mayiga bwe yagenze maaso ne yeetonda wali emmengo munnange response eya Katikkiro Charles Peter Mayiga wono bw'agamba mukwano gwange wabula omukulu Frank olufulumye bw'ati bw'ategeezezza munnamawulire omukatuke wa Katikkiro Katine tugende okwetonda nkukkiriza Era ninkolagana eddimu naye n'abalala tubavuma n'abalala tubavuma yogera bwogezi wa bwino bwino yeetaagisa bw'oggyayo bwino akweyimirira oli ambuuza olumu ekyamazima yali ambuuza ku ggwe n'ettaamala emirundi nti naye lwaki tobaanukula ne mbagamba nti kubanga byenkola tebiriimu mavuunya bijja kunneeyimirira Katonda mwebaza nti kituukiridde olwaleero gwe n'ojja ne weeyogerera ensonga eno era ndowooza nti okukkaatiriza Kabaka kye yatugamba okwetonda kya buntu bulamu n'olwekyo twagala tubeere bantu balamu tuzimbe eggwanga eryeyagaza Uganda si nnene nnyo nnene ekimala ffena okubeeramu awo nno kano kabonero kalungi era nammwe abazze okubaawo nga ndoza bano bazze kubaawo nga bajulizi bagana yaddala Gashumba agenda ddala agamba nti aze kuzaawo okulagana ndoza mwebali nammwe kujja obujulizi mubufunye katuzimbe Buganda tugize ku ntikko ne Uganda etebenkere wabula omukulu wafulumye makono abadde aleeta ebibuuzo bw'ati bw'amuzeemu Katini tugenda Kino ekintu ky'okoze okujja okwetondera Buganda kintu kikulu nnyo. Ate gwe emisango gy'oyina wano, fayiro bbiri. Ate ze misango gy'oyina wano. Omuvandimwe omulaba? Omulaba omuvandimwe wa Ssaabasajja Kabaka? Nkulaba! Naye kati ke nkubuulire. Omwana makona ku lugambo kwafiira naye nga awe tuli ku ssayidi ezeeyo Haji Meoka Koma Haji Alomba Dua lwakusooka enabeere ng'ateeza obulamu bwona Dua enamba ya Haji ku screen bweri mukubireko omwebuze Kalombe Dua ate bibeere nga biteya naye nga bwe nkuzzaako eno munnange ng'okulinda kwafuuse okulinda ensiri ne zitulumire bwebu kwegamba twalinze oba mwalinze Yero akingamba tuwa. Mwalinze mpaka kiro munnange. Zi disappointment ziri eruye no. Era nga kakati ebigambo byakyuse. Katini tugende. Abaana mwenna abatamivu muliza siru barakallahu fikum. Bishi bino bye mwatutaddemu. Mazima tuyimiridde wa watali kweetebamu. Tubawagidde holo hate dire. Ne tuyimirira nammwe. Amaguru ne gatufuyirira no tufuyirira. Tulinza ambassador afurume gwanga. Mpozi mu Luganda yani ye makumbi. Makumbi mukwano. Abaana basembeyo kumpa updates zo bangamye mbu simanyi oli eri bwayise mu Kimumbasa. Oli eyo oli mukuwuliza kayimba ka palaso. Malamu bakwongerena. Naye omwana oyo ayagala tukola kyala twokyesa. Mukwano tetunabyerabira sawa zino saa ziri mmeka. Ffe twagala okuwulira ekigambo eki nti ali mu kkuba afuluma tetwagala okuwulira ebyo musimanyi ambasada yeremeza mu embasa atya era kasita omwana oyo amala okuvaayo waffe mu Kimumbasa
namaro kusibira kwa ambassador obwe abente berodi bwe munda bila kwa ambassador mumungambire ntiaptop akuwadde salamu na kugamba nti gambye obusungu bungi nyo eyo nayenga yabadaba ise mu byegate bana mwe nayenga teyakomyawo mzee yabadde amugamba kati ne tugende otunulira jeno Museveni yenno mulaba mikono gitandiso muvundako ne webuuza kyennyo kyakyalulunkanira ekyo kyatannafuna mu nsi eno kyayaayaanira okubeera ng'abaana b'abandi ba Olivia Lutaya bagwana okubeera nga bayisibwa mu kyabayisaamu olwaleero. Tunuulira olwaleero byakkirizisa abaana b'abandi beeyogereko. Waliwo abantu abamu ababeerawo ne batugamba nti aa kasitaffe tumanyi ekituufu tebaabikola aa it's not all about okumanya ekituufu but ebintu bino bigenda ku likodi. Mwe Museveni njagala nkubuuze. Kiki mu nsi muno mu Uganda kyotannafuna ekyo ky'olulunkanira nga ba Olivia Lutaya n'abaana abalala bonna bonna be bakyekiise okubeera nga bagwana okuyisibwa mu mbeera eno okubeera nga oyagala beeteekeko kino batugamba mbu oyagala nnyo abaana bo oyagala nnyo mukazi wo oyagala nnyo famire yo watya njagala musajja gwogezeeko okubeera empathetic nga bino bikedde ku makya ng'ono muwala wo gw'oyagala Natasha nga gubagambye yeeteekeko kisitole bwe kiti kikyennyo kyo kyayaayaanira wenna olaba emikono gikuvunda gikugwako wakeera enkya nobba entebe naye Katonda ono simu lyazaamaanya olw'okuba nti yateekawo enkola nti omubbi yenna atemwako mukono kati bwe yalanga bannaasa omukono tebajja sobola kudiiringa nagwo ye n'asalawo adiiringe nagwo godi kale kati gugwo guvunda gugwawo nize kye neebuuza mu mbeera y'obulamu gy'olimu ne byonna byonna by'okombozezza okumala emyaka gy'ofugidde kiki ky'otannafuna ekyo ng'abaana bano be bakyekiise okubeera ng'obayisa mu mpisa gy'obayisaamu kati njagala mbuuze bano abajaasi abatuula mu kkooti masho bino byemwalayira okkola byemwalayira okkola emyaka tugenda mwena obujulizi bubuze obulumika abaana bano naye kaakati ne musalawo bakutulira ddiiru nti obujulizi engeri gye bubuze mukkirize emisango tubasonyiwe nti mwabikola Brigade ya Jeno Freeman Mugabe bino bye mwalayira ne bootuula nabo gwe wagenda okusoma bino bye wasomayo omutwe gwe wasalawo gufuula gulinga ekuŋŋaaniro lye nagisi nti bino bye gulowooza basajjamu muli babi neze neebuuza nga ndaba buli kimu mukifunye kyekirala ennyo kyemukyayaayaanira okufuna ekituuka okubeera nga mufiira ku baana b'abannammwe obwenkanidde wano walayi toyinza kutunuulira sitoori eno gye bagezaako kuteeka ku baana b'abandi n'okasoma bw'oti nga mu butuufu olinamu omutima ogulumirirwa n'otakwatibwa nnaku n'ogamba nti kineno bwe kigenda ku likodi omwana ono aba agenda kuwangaala atya mu nsi basajjamu mubeeremu ne empathy. Bwatyo Aptop bwasobodde okubeera nga ategeeza ku ssayidi ezeyo naye ng'ate ye Calvin Kwembase yabaddeyo era nga kapaati kano kattini nnyo kensazeeko ng'atuwa updeti eziri Kwembase tugende. Ekiri ku American Embassy SFC esazeeko ne fulaga y'abasiyazi bagiggyeeyo ne bagyokya. Bagamba nti omukulu ambassador atwaliddwa bonna mbiro ku ssayidi headquarters akole statement alinyeetokota. Awe nabagamba nti mwemwe nabakyazanyisa president wa Uganda ddako jeno muwozi kati mulabe kweye ekizampo musirike. Njagala gwave ensambya simanyi nva kabalagala wetegereze nnyo bulijjo musangawo ba security bano simanyi ba private companies na polisi ya bulijjo SFC eri wali eringa bubuuka. Njagala omukulu addemu atwitinga akakasensi akakamanyiro kaabwe. Nabagamba wano jeno muwozi tajja kutolatinga dati nonsense. Tojja kuleeta bisiyaga oteekeko okumanyira. This is another government. Kati oyagenda kuli nyetokota kasitava ku side headquarters ayolekere wabwe batuweereza omulala. Era wenjogerera gwayagala visa ya America genda yo SFC yatekinze over. Jeno muwozi wali yafuga. Jeno muwozi yafuga ekitebe kya America mu Uganda. Abaddemu ng'ambasada wi ali ku side headquarters akola statement. Ebyo byembagamba don't joke with people with power.
Nabagamba. Museveni aleta mwana. Waliwo mwana w'emyaka atano. Era aba Piero yu teriyo kulanga kulala. Enkya fenna tweyiwe ku nguudo za Kampala. Tugenda kutandikira Kibuli. Nga tujja tutambula nga bwe tujaganya olw'obuwanguzi. Olw'okutumalirawo akamanyiro k'abazungu. Ne president wa Uganda addako Gen. Muhoozi Kainerugaba okufugamu ku kitebe kya Amerika. Olunaku lwe Mande. Ye overall wali. Era abana Uganda bonna beetaaga sitampu. Simanyi njagala visa. Genda mu Gen. Muhoozi yatuddeyo. Wali ye I command ya ambassador. Paka ngabale isomulala. That America will understand. Nti Uganda ina president yadda konga atemo kambwe. Will not tolerate no sense. Kati aba Piero yu mwe kubideko mungalo. That achievement is done. Alimba, alimba, alimba. Na yeng. Anange, bwembanga nkuvuze nkujeko eyo. Omuchala full figure na kangubi agena maso na alumba buli munna mawulire buli muntu actually aina platform etambula munange. In the name of Mbuba Mvuma, wadenga bamba gamba na ingo nte tumulaba ngakonga akuvumi obono munange. Nga jayambali ya Shamim Mayanja. Shamim Mayanja, ya mugaye gwe. Egwe katsoke wano katini nkuwa techa zemo toke nene Shamimu nakwewe ngo jako shiba interview ngo feeling a small ngo limu suave nga njagala mutegere bobanga ovumo muntu ofune woko shiba ne mune bakola sent istari nto nono bakola dara sent zibaite money gwe yavuma shiba Notu kwa mula angira padi mba gana tonye bikulu kuto. Jangu wawe padi sabu padi buo ila. Wario nonya wacho mteka kumukutugu. Ya kunonya. Eyo ye ensi. Ensi jinyige firi. We nyige firi. Nense kunyige firi. Bivi people bi. Kati wagenda no umpu guma na unonyomu waro yomo jeko interview. Nenkula wango yoge oseka majemu no kufu. Oseko kuswala swala. O tunula to tunula. Nga we no feeling ata wakona nsobite wani mujeko na interview jiteka kumukutugu kuba waswara amazimagari nti waswara ensi ne kuteka kuminzani ene seteze nsozi Bible ya gamandi katonda seteze nsozi nezitamanya na ye katonda seteze nsozi za warabe wafe o seteze nsozi za warabe wa shiba wanonya shiba mujeko interview kumumanya wapuma shiba kumigambe wayogera ngoringa gwe mbatolinga Ngoringa gwe nalabanga mufukido mufubuko ali wisdom kaye kizivu ne mwagalo mulya namu lugogo weri nzugule muwanike even a Christmas naba babalanga omuntu wa mutima mubi toli bela successful mu bintu byokola oba wa mutima mubi muchuse mitime mibi ne bigambe ebingi mukendeze bigambo Enfuma jibafumo mwalo yote wandi genze kumuja kwa interview. Kuba waswala wafira mfilimu ya te wasemba. Katonda akula ga. Obwaka bakabwe. Katonda seteze nsozi nezitamanya. Chikuwa choyo kwe yigole kira woko ogerira bantu. Mwena mweba trouble koza wawanuze ntao ne mutu ne mwena trouble unkuneje ku YouTube channel za mwe. Vumono, vumono, ne museka vumono. Enensimu jilaba. Na yenga naka angubiani guwata ina akubuzivo. Kubanga bobo relating awa na yukubia bato ulisaidi ya wajinayo. So munange awe tuli na yenga yezu beda mugambie. Gwe nalina kweso nywa. Na ye. Nalina kuzira na yika ankuletiri kagatu. Oja kuiranga uuli daka atunde tulabe echidako kusaidi. Eze ukakati. Nsembe ayo penge chata kuzi hajati. Oluvanyuma lw'okutwala Pretty Nicole ku polisi. N'abalamasa okatusoke kukyabadde ku polisi munange. Okusookera ddala genfunye. Galaga nti Pretty olw'amaze okwetonda mu kiwandiiko mbu yasuzeeyo. Ngenda bikuwa maasa onenga nga katwabe embeera bwe yatambudde akatambi akatambudde. Okusookera ddala then kuwe ekiriwo. Then kuwe ati omukulu Kabaka Penge. Kini waliokole bintu tuwaliyo. Bitu sanzeyo, nga wapata zi audiozo, zi videozo out there. Tuwa kunyonyo de. Nti mbingi bintu wabikole na kamera, biatu susi.
Nitugamba wetonde nsonga zibu. Kutwani wete tuli wano kupolisi. Nenga nikolo nga sina kusonyi wa mjagalo wani kechi wani. Chigamba wechitu. Tojia kudamu kumvuma. Kuvanga mwenda ngobila kumitimbagana na umvuma. Ochuli na mkwano. Nenso ngo jiteka urenso nga sija vuma mkazo ono. Nse ya mulumbe uwe ne musabu unyani. Omukazi ono otekemu nsonga lwaki onvuma. Kubanga sijisubira nti jeri, kubanga olwajja wange nakutwalira okusomera, saabirako naawe. Saagala onvume, saagala oddemu kwogera ku linnya lyange, saagala kugamba n'oba njogerako kirungi sikyagala, saagala kuddamu kwogera ku linnya lyange. Onneerabye nti naliko ne mbulamu. Okiwulidde nnyaku. Okuddamu okukola mitimbagano ng'omookinga ne gurupu z'abawala. Bane tuliddamu okuba ku kye twogera. I wanted even to put her in and take her to court. You see, hello. Yeah. She was supposed to sit for happy 7 years. If I get her to do that this year, I have taken her to prison. Namu to ala mukodi, never call her, never remind her. When you get her at it, later on, Namu to me or police want to take him. Eri, Nabi. Then get her handwriting here, pretty Nicole. Omwana yatono nena sikulu fizi na atula ne P7. Naye abazaala tuyina ennaku. Naye bambi ekisinza okunnuma kikazi kyatto kiwandiisa apologye. Mukotoba okungi awandiisa oyinza okugamba enkoko yewandiisa. Amaze oba dakiika mmeka nga awandiika apologye. Mukazi watu nga amanyi bagenda mmusonyiwa. Bakomekkereza nga baagala bo bujulizi. Kusibira ddala mwana era bamusuzizzaayo. Bwoba oli muntu wa lukale funa omuntu akutegeerera mwana nga tonnayokya. Wa byonna mbirabye ku lusuumu ku poliisi maama w'omwana ne Nicole yennyini. Nze kye mbadde ŋŋamba ku lusuumu. Kuba musajja w'omutooki. Gwe weebuuze lwaki abantu teri muntu akulinako sikando nti oba omuvumi omujolonze obidde musajja gule mukazi. Okola bye bya gandula zo ajati muwombeefu garo charodi gwawooli dokita awooli naye buli nsasagge omusajja yagireeta sigambe omusajja mukyawo nebuze mukisenga omugambe muganda wange akiramu n'ekitiibwa kye nazimba naye ng'okiiwa jjukira omusajja gwogize mu garaji y'emmotoka yawukana omusajja gwogje mu kyacyo oba mu muzikiti eyakuzibwa omusajja gwo manyi gye wamujja manyi era wakizaako omuteekateeka ne bigaana nga bulijjo nze manyi nakoze eggulo vidiyo ensonga pretty Nicole wasooka n'omuddamu ne post gwe kwennyini wapostinga n'omuddamu nga weraba mwana muntu talina kgenda na mumbuga z'amateeka taneweza myaka gisimba mu mbuga y'amateeka n'omuddamu na post n'obivaako n'obalaata ng'onoonya opinion z'abantu mpaka wenna zize n'enkola vidiyo n'ekutuulamu video yakututte weza abantu abakutegeera ne bagamba penge wakyogeddeko ne ku TikTok bagenda atandika okusojja ate buzibye munnaayo era gikoze eggulu ngenzi kulaba omwana omututte ku poliisi ate ng'ali tobifuddeeko ali tobifuddeeko walaga nti naawe okola positi n'ofuna komenti zo nziggwa naye nze njagala kugamba mbu ekisa kyo kyewayambisa omwana oyo oba ekyakuleetera okuyamba omwana oyo tekikoma ku oyo nekyemmanyi era wasalawo oyamba omwana oyo nga newammwe waliyo abaana babakojjaabo bagalo kyawodi abatanagenda ku ssomero ku lusuumu gyebali oyimba bwokebera mu kika kyo mulimu abatasoma abeetaaga obuyambi gyebali mu byalo kebeerayo tebaweddeyo bonna nti bali bulungi so ekisa kyo kiteeka ewantu woolaba nti ojja kuganyibwamu tojja volongebwa kyembadde nkusaba naye n'omusajja mukeberemu manye ennyonta yakubeerawo nga munoonya abasajja ejja naffe ey'abakazi ejja naye omusajja asobola ekitiibwa ky'okuumidde ebbanga nabiraba ku stesha wano yakola embaga ya millions ku mwanjula enkiri omusajja ne bamukwata gwabeesereza mobile money 7 so nze ndabye abakazi bangi bawasiza abasajja babayeranka omukazi n'akuuma ekitiibwa kye Farida Nakazibu yali akuuma ekitiibwa kye ku tivi n'agenda awasa omufere ya mulimba mbu dokita kugamba abakyala nga muli eyo mmanyi mulina ebitiibwa byamwe muzimbe muva mu famire ez'amaanyi omusajja asobola okukwata ekitiibwa kyo n'akijolonga tekigenda kuma ku pretty Nicole yekka omusajja akira maza anene neba n'abakazi waliwo eyasooka n'agamba lyamusaba akaboozi nga temupangisa we ozoobiwulira kwata bukwasa musajja
omuteke mu mboga za mateka manyo omuteke mu kisenge omuganda muganda wange onjo kisa kwapitiriko ni omuzala kukomya togenda polisi agenda kusimu yo kumula bisate bimala kisige na kujjawo kirinti omusajja wa kuzanya tamanchi tiba che wali wazimbo mwami go wali waza wafumbiru wakashiba cha ya kutesetese na chomo bantu yuli wa mujja mukala kitafayo ira cha kugamba go chogendo kugenderako abachala nabami kamba njulire haja meoka koma alomba dua hajogenda mujja wakiso enamba eri nonti musanvu musanvu tano emu mukaga nonti tano abirimo musanvu boso situka nogenda ewa kiso naluvule obere nga munange otereza obulamu otambude yonna yonna biganye oyagala kola kumpapula oyagala kutereza obulamu mungeri ki wekwate Haji Ameo Kakoma akulombere dua yoka ate bibirenga abiterera mukubireko okumanya ebisingawo byembera sekugambye mukwano gwanga.